ebintu babizimbye gyali gula tugenda bikwata tugenda biteekayo ku social media baba baneiba balina kweyisa bwe batyo wamma toti ojja kuvaayo mukomera kuba we bazimba siwuwe we bazimba siwuwe sebo genda bipostinga on social media musajja gwe tugenda bipostinga on social media mwabulaga mwayingira militale mwafuuka kizibu ekikomera ky'omukazi okonya kyaki ekikomera ky'omukazi okonya kyaki atajja tukangakanga tajja tukangakanga yasokera kugwa kati ali kubakadde ababonyabonye leka pa abavubuka tubalwanirire nja kukwata nja bipostirane masiteka tujja kutuuka stupid. Mulimu abantu abamu abalina okuweebwa credit, mulimu abantu abamu mu society abalina okusiimibwa. Omukazi ono mazima ga Katonda olw'obuvumu bwe yakozesezza abeera alina kusiimibwa. Sinaffe ffekka abantu sibana baneiba be bokka wabula ne community yonna actually ne government eveeyo omukyalo ono emusiime. Ekikola kye yakoze nze nga SMX ate neewayiriza sijja kwewayiriza. Mbeera sikisobola. Omusajja n'omulaba w'amagye ataddeko n'akakoofiira ako n'akulubbeesa neiba wammwe bwe n'ofuna obuvumu yasoose kweggalira naye n'afuna obuvumu obweggalira naye n'agamba nina smartphone kamukwata akataami n'akasharing wa SMX media n'amala okkakwata yagenza olaba neiba we bamutwala mu ngeri emenya amateeka era bw'atyo n'akwata akataami n'amwongerizaako n'omugambo okulagamu naye ye tamutidde. Ekikola omusajja kyali mu kubeera ng'akola wadde ali mu bya security kikola kibi, kikola kya bujoozi, kikola kya kulinnyirira ddembe ly'abantu. Mazima ga Katonda omukazi ng'ono abeera asaana kusiimibwa. Abantu nga bano tutabasiime mu community abalala tebajja kukola kyekimu bajja sirika busirisi. Omusajja ng'oyo ow'amagye abalinnyirira atwale ettaka lyabwe nga bo basirise. Ng'amazima gali nti ono w'amagye wadde w'amagye naye sisuubira mbu alina authority ekwa arresting omuntu. Bwe nsuubira nti naye abeera alina kgenda ku poliisi n'awaaba si w'amagye ajja okwata omu civilian ng'oyo. Ekyo kyo wadde saasomanyo naye nkimanyi. Ow'amagye si alina okujja n'akwata civilian ng'oyo. Okugjako nga keesi yasookera mu ya poliisi, poliisi n'eremererwa ne bateekamu amagye. Ali n'amagye naye still gajja na poliisi. Ezo inter-joint forces tuzirabyeko mu Uganda nga bakolera wamu. Nga story gye nabakoleddeko awo ey'akasasiro abaka CCA be babadde balina okwata omuntu ne balemererwa ne bayingizaamu poliisi ne bagenda ne bakwata omusajja yali aliwo akasasiro mu mwala. So nabo omusajja abadde alina kugenda ku poliisi n'aloopa. Wamala okuloopa omusango ne gutaamu ne bagamba nalina kukwatibwa. Senti buli wa poliisi by the way alina okujja n'akukwata. Senti buli ayambadde owajja talina kujja kukwata akola arresting ani. Alina naye genda ku poliisi ebitandikibwako bitandikira ku poliisi. Poliisi yegamba waayi wano tulemereddwa twetaagayo ko owajjati ne bakola inter-joint force ne bajja ne bakwata omuntu. Naye mukazi gwe mazima ga Katonda oli muzira. Ekyo nkiddamu abantu abamu bannange tubasiimeko nga bakyali balamu oba olw'ebyo ebirungi bye bakoze. Wano ku SMX media tukuwadde ebimuli bye tubimuwadde naye maama naye omusirikale tafaafaagane naye tunagenda owulira katumusabire amawulire agavayo gabeere malungi gokka. Tuyinza okujja wano ne tukuwaana ne tukusudiya naye maama nga kasecuriteko maama ko kali kati akali bulungi oli safe wooli. Wano ku SMX media tugenda sigala tukuwa updates gwe kyonna okukola subscribing and nyiga notification bell ebisigadde obitulekere. Gwe ayagala okulanga naffe otukubirako obukubizi ku enamba y'essimu ebisigadde n'obitulekera.